Obulamu obufumbo n'okuzaala abaana abangi. Oyagala obulamu obw'obufumbo era n'okubeera n'abaana, osobola okusoma ebigambo bya Katonda bino okuyambako okubeera mu bulamu obw'obufumbo ate era n'okufuna abaana. Maliko omutwe gwa 10 olunyiriri lwa 6 okutuuka ku lunyiriri lw'omwenda. Naye okuva ku ntandikwa ensi lwe yatondebwa, Katonda yatonda omusajja n'omukazi. N'olwekyo omusajja analekangawo kitaawe ne nnyina n'abeera ne mukazi we, bombi ne baba omuntu omu, olwo nga tebakyali babiri wabula omuntu omu. Kale Katonda kye yagatta awamu omuntu takyawukanyanga. Entandikwa omutwe ogusooka olunyiriri lwa 28 n'abawa omukisa n'agamba nti, muzaale mwale, mujjuze ensi, mugifuge, mulabirirenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka mu bbanga n'ebiramu byonna ebyetawulira ku nsi. Entandikwa omutwe gwa 9 olunyiriri olusooka, Katonda n'awa Nuuwa n'abaana be omukisa n'abagamba nti, muzaale nnyo, mweyongere obungi, mujjuze ensi. Engero omutwe gwa 5 olunyiriri lwa 18 okutuuka ku 19, ensulo yo ebeerenga n'omukisa era osanyukenga ne mukazi wo gwe wawasa mu buvubuka bwo, omulungi ng'ennangaazi, omubalagavu ng'empeewo, akusanyusenga ennaku zonna, bulijjo osanyusibwenga okwagala kwe. Engero omutwe gwa 8 olunyiriri lwa 22, Mukama Katonda yasookera ku nze, ndi mulimu gwe ogw'edda ogw'olubereberye. Engero omutwe gwa 19 olunyiriri lwa 14, ennyumba n'obugagga obisikira ku kitaawo, naye okufuna omukazi omutegeevu kiba kirabo kya Mukama. Omulabirizi omutwe gwa 4 olunyiriri olw'omwenda okutuuka ku 10, abantu ababiri basinga omuntu omu, kubanga bwe bakolera awamu bayambagana, bwe bagwa omu ayamba munne okuyimuka, naye omuntu waba yekka n'agwa ziba zimusanze, kubanga tewaba muyamba kuyimuka. Entandikwa omutwe gwa 2 olunyiriri olwa 22 okutuuka ku lwa 24, olubirizi olwo lwe yajja mu musajja n'alukolamu omukazi n'alumuleetera, omusajja n'agamba nti, ddala ono ye muntu munnange, lye ggumba erivudde mu ggumba lyange, gwe mubiri oguvudde mu mubiri gwange, anaayitibwanga mukazi kubanga ajjiddwa mu musajja. Omusajja kyanaavanga alekawo kitaawe ne nnyina ne yeegatta ne mukazi we ne baba omuntu omu. Amateeka ag'okubiri omutwe gwa 24 olunyiriri lwa 5, omusajja nga yaakawasa taatabaalenga mujje wadde okukozesebwa omulimu omulala ogw'olukale, anaalekebwanga n'abeera ewaka omwaka gumu n'asanyuka ne mukazi we gw'awasizza. Tobiti omutwe gwa 8 olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku 8, ayi Mukama, nonze saala kubanga kye kituufu, so si lwa kumwegomba bwegombi. Tukwegayiridde otukwatirwe ekisa, otuwe okukaddiwa nga tuli wamu. Bombi ne bagamba nti, amiina.